Yes, omulabi waffe owa Pearl One Extra lero tukuletedde omukulu Alima kalanda lugo okuva South Africa aina ensonga zezaagala okuyisa eri kasuku. Yes, anka Alima tuwulire ku bikwatagana ne ku nsonga za kasuku ezo tulabe kiri kitya. Ebintu byani bya kasuku? Kasuku. Sinnabiwulira naye ebyokuddamu nampalamba. Yasoose ate era si mawulire eri omwami oyo naye seegoma nabiwulira kubanga kikyo omusuubiramu. Ate omwami oyo alina ebizibu ebimumala, honestly speaking. Omwami oyo tanakuwalampa kubanga ye ekirwadde kyayina n'ebimunyiiza bye nnina. Kati siina we nyinza kumwavoidingira kubanga ye obulamu bwe kulaba muntu amusinga, muntu mugagga, muntu walinnya, olaba awalana ne baakuwa nabo twezimbe. Mazima. Ne kutoka ntoko aboogerako. Kati then who is me? Olaba asobola okubeera awo n'abeera mu bbanga eryo lyonna nga ye kimunyumira kulaba ng'alwanyisa omuntu Allah gw'asitudde. Oyo omuzadde agenda kkera ku makyakutuke. Then era ne bakwogera ku nze ali asooka ayogere ku muganda we Jinga yamutwala mawulire ali ludda wa. Jinga yali w'amaanyi yawandyanga sitoori ezaakabya ng'abantu bonna bonna paka kugwa ddalu Allah gyeyamu omuulize eyo n'alwozika buli kimu asula wa kamilioni ayogere ku oyo. Okay. Agende ku kitaawe omukiga agendeyo kiro ekabaale mu kumanyigana ngaolemudeokumpoongaatubira ku bantu be ntitubira kata wange naani ayogera ku nnyina eyaziikirwa emitiyana kyokka kyewunyiza ku kyali oyo nze mukuziika nyina namwakaddeka naye kasuku tabatira mbanga nakuwa kakadde mukufirwa nnyoko nga sikumanyi mbeera obuganda ebutusomesa n'obusiraamu lwaki tosiima ekyo ekitondoni lwaki gobeerawo mu kuwalampa bantu. Muganda Brian akulaakula n'omulaba amayumba agazimbye gwe kyolina ekyamaanyi kasuku ndaga muntu ali naye eggwako edduka lya nnyoko walitunda era ku Uganda House n'oyombagana nnyo ne Jinga naye kyokka Jinga embeera yonna zajyalimu n'ebizibu ebyamutukako n'okuba nga asule wa kamilioni oyo temwogerako kati nze kasuku simuyinaako control kubanga ebinyiiza kasuku byonna ebimunyiiza kubanga bye nnina ng'ate nabifuna emyaka kkumi emabega. Kati mukolere ki? Olaba alwanyisa abantu abamuyamba oyo UCC yali mujja ku mpewo. Baali bamujja ku mpewo. Abantu abamuyamba okulwanyisa embeera eyo yaliwo yonna bamusayiningireko abayimbi bannamawulire balwanyisa. Kati olaba alwanyisa bakola nabo. Ate kati nze ali. So nze oyo omusajja simunenya bamusajja mukulu. Ali kunjigiriza obwavu okuba lwe yazaalibwa. Tayina ssanyu. Tayina kitaawe. Agendayo kiro. Tayina shuwa tubayeye. Sajja mukulu yamukwata kusaka kugera mannya n'amugamba ne mwana nti bakuzaala kabaale jangu nkutwale ennaku gyalina okubanga bamuzaala omuomu tayinayo muganda bamuddako nga semuma musaidaati pakteni yo ennaku gyalina emumala siinako kontoko oyo musajja nenzika mulinde kyomukisa omulungi asuubira okujja South Africa ngamuwaniriza tujja nyumyambo saka bino byomugamba wano ku mpewo benayo mugamba nga tusisinkanye anaabitegeera nze nkulinze okujja South Africa muganda wange twongere okunyumya neeva ku bantu obulwadde bwe walwala wala na buli alinnya buli alinnya yenenaga olwanyisa so nti sikuyinako kontro genda maaso sabye omusajja oyo sanyo nabbirwako saba abeere mu mbeera eyo kubanga nze siina ngenza mujja munjogereza bwavu ati yabweteekamu ebigambo byange bikwiti musajja.